tugenda tugenda tulaba ebintu mu nyumba gamu ebiri. Kitaawe wa Ismael Access akalambidde sina statement gye ngenda kukola okuweebwa ebintu by'omugenzi. Ate omwana yafudde ate ngende ate emmotoka bakyaginoonyerezaako engamba. Kufa kwa Isema. Ebipya bizuuse ku mmundu eyasoola Access, poliisi egamba yabadde bastola. Tuyina grave emu gye tusuubira nti omuzigu eyakuba amasasi gye yali ayambadde. Abakulembeze gye batidde ola Access beeraliikirivu, ennyumba yaleka nzigule. Lindirira mugataliiko nfuufu.